Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Badwa Allah balungi so Allah belenga atuwo kumutya okwanna maddala atugire ensimbi foba agitere mu ngalo bwe tutoyera tukikasuke ya Rabbi kwate ina makulu tubadde tumaliriza ku nsonga z'abamanyi byogera kiyitibwa okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Qila lilhasan albasri rahimahullah ya aba sa'id annana nujalis aqwaman yukhawifunana hatta takadu qulubana an tatira. Yagambibwa abu sa'id alhasan albasri rahimahullah sije bamugambako nga bw'oyinza okudda baloga naye butufu akasajja katusobedde katulipyeko mu kutya Allah kutya Allah kutya Allah tuyinza ogenda muzikiti nga situmutya wailla nga tewanfunye mu ntandikwa ababanji b'okutya Allah beebo bennyini nyini abatula muki ababanji b'okutya Allah beebo bennyini abasaala ababanji b'okutya Allah beebo bennyini abasiiba kati bamugamba nti waayi nujalis aqwaman tutula n'abantu yukhawifunana batutiisa batutiisa okufa batutiisa Allah hatta takadu qulubana an tatira min shiddati alkhawf neni ojagala kubuuka gigende bigambo biwulidde seka bagamba Hasan rahimahullah agamba nti abantu betutulamu omusajja genda gamba okutya Allah nolyango mweyokoze eki gubuse okukoze eki gugenzi gyekiri ekyomusiraamu tena mubuuza bigambo nga bagala byakuzanyiramu bagala kumanya kiri kityambo siraamu omudde okubeeraawo abula kusinze Allah. Assalamu alaikum nenkeera Allah munyumyamu bibiri abasinga omungi bajjako n'abanyaga ababatuma muddu wa Allah baddu ba Allah kubanga bwe lwabeera Allah yakola ki yabeerawo abalala kati babajjako n'amanyaga abo gennyini kanti oyo mufeeko yoyo ate alina kugamba ki tajja kugamba kala Allahu kala ki ng'akudojinga kutyagala kuzzamu ebyo ebyo tobibuuza oyo otalina ansa ndala amakulu mbisigadde tokola kitotegeera ne bulwobeera gwe bagamba byani bya Allah kalaga nti yukhawifunana batutiisa Allah hatta takadu qulubana an tatira min shiddati alkhawf mutufu emitima ginatera okukola ki okubuukamu faqal yabaddamu rahimahullah n'abagamba nti innaka in tukhalitu aqwaman yukhawifunaka fi dunya hatta yudrikka al-amn fi al-akhirah khayrun min an tukhalita aqwaman yu'minunaka fi dunya hatta yudrikka al-khawf fi al-akhirah. Miteka mu Luganda yabagamba nti mwenno mwegendereze otulanga n'omuddu ng'akutiisa Allah mpaka lunaafuna emirembe mu maaso ga Allah okusinga lwotula n'abaddu nga bakumatiza nti biri ize mu maaso gani ate osabe nga bizibu mu maaso gani abo tebali mu nsi ng'olungana ku bya Allah biize ebyo kyangu bebe Allah bira biki bo obusiraamu tebulina buteera nga buli kimu ayagala kitwale nti ki yamugamba nti mwegendereze otulanga n'abantu bakutiisa Allah ogenda okugenda maaso ga Allah ng'olina emirembe okusinga lunabya n'abantu nga bakulaga nti olina emirembe otuuke mu maaso ga Allah ng'olina ki amakambo z'abatera okusomesa abali wano omuyizi omulamira kuba nti ebigezo byangu oba bizibu kino ze kibuuzizza abayizi bagenda mu P7 senior 4 senior 6 omusomesa gwe mmanyi nti musomesa piwa musomesa essaawa eno kikyagamba abayizi mwetemutya bigezo byangu nnyo byangu mujja biita twakatula emyaka emikalona myaka 7 abaana bana bakola ki bote bamwogera mu bayizi wadde nga pepa wagirabyeko osigala baga nti ebigezo biki batuwe mu bigezo nga biki naye gwe bagambe nti byangu basange abadde bagenda kuba bannaabwe amayinja singa kirisoboka mu maaso ga Allah nga baliwo balaga nti wa Allah byangu bagenda okutuukayo nga biki ate abalala banonye bannabo bagwa mu bifuba nga badde batidde nnyo ebiri wa Allah ate basanze biki byangu
naga nti abo mbamutulwa nabo akutiisa ensi osinkane Allah wongo oyina emiki okusinga onatula n'omuntu ng'akumatiza ensi n'akulaga nti eri izze osinkane nga Allah biki bizibu bigambo byamanyi bwe bityo byabeeranga oli abadde asuubira nti oyinza okujja n'omusomesa kutya Allah nga tolina w'osinzidde katubatiise Allah nti gyali ajja twokya omuliro okusinga tunabasomesa nti jana yammwe mwabagamba la ilaha illallah biwedde mutuke mu maaso ga Allah nga tebyakola ki nga tebyakola batu yagamba nawe omwana wo omanyiza omulaga nti byonna byakola mu maaso biki bizibu abituuke maaso ye nga biki nga byangu kijja kuba kirungi nnyo okusinga omugamba nti byangu abisange nga biki olabye bw'anaakuvuma ajja kuvuma nga toliiyo ng'olwalira abasinga obungi boogera oyo yali muki muzeeyi tiyanaga kkubo kubanga muzeeyi yamulaga nti biri ize emmere aleeta ndeete buli kimu kyona kikola ki naye singa yamulaga nti bizibu mu maaso yandigeza okutuukayo ng'ate bisobola omukubeera ki ebyangu naga nti okutisa Allah abaddu ba Allah n'obubala bw'okutya Allah kyekigwanidde mu nsi yonna kale batuukeyo basenga Allah bagondeza abawadde eddembe awo malirizawo ne hadithi eyitibwa hadithu al-Qudus hadithi ya Abu Huraira radiyallahu anhu ojegisanga mu as-silsilatu as-sahiha kya Sheikh ayitibwa Nasruddin al-Albani ojegisanga mu sahiha ya Ibn Habban hadithi eno twegendereza abali mu nsi muno kuba toyinza gatta bintu bimeka bw'owulira ng'oli seefu nnyo ku Allah wo mu nsi muno lindirira okuba nti ogenda kubeera mbuzibu ku lunaku lwaki ate bw'owulira ng'oli mbuzibu mu nsi muno bano si bintu oyinza okufuna obwangu mu maaso gani kuba tebigatta bimeka bibiri kyenakuwaddeko wali okutyako wali tukugobyamu Kampala mu kifuba manya nti oyinza obutafuna mirembe mu maaso gani ga Allah hadithi ya Abu Huraira radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى بجد حديث شيء حديث القدس يبسكت دي بسنغو بونجي بمشايخ وسنسى حديث بجا كنياباكو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى يقام وشتي والنبي محمد صلى الله عليه وسلم الله يقام قصوا حديث ايو muna ebezitoye okusinga ezisigaddeyo zonna nga olumala ogamba nti kala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama biddako ebigambo bya mubaka ene ate ebezitoye okusinga kuzikola ki kuziri kuba eri mu levu yakubiri nti bwobyako Qur'ani ene ebeddako ebigambo bya mubaka nebikola ki nebiddako agamba nti wa izzati wa jalali Allah bwayogera wa izzati wa jalali simanyi bwenzivula bigambo ebyo naye ekitiibwa kya Allah kyonna n'amaanyi ga Allah gonna ku buli kintu kyonna abirayira n'agamba nti la ajma'u ala abdi khawfaini wa amnaini Allah agamba subhanahu wa ta'ala la ajma'u ala abdi khawfaini wa amnaini omuddu wange gwe natonda suli baddu ba Allah sisobola mugattako bintu bibiri sinza muwa ntiisa z'abika bibiri ate sinza muwa ddembe lyabika bimeka Allah yayogera mu hadithu al-Qudus wa izzati wa jalali alayira Allah subhanahu wa ta'ala atalayira nga bwayagadde la ajma'u ala abdi omuddu wange sinza mugattako khawfaini okutya kwa mirundi emeka wa amnaini neddembe lya mirundi emeka bitya agamba nti man idha khafani fi dunya omuddu bwantya ku nsi kuno nanneekengera naŋŋondera nantya amantuhu yauma alqiyama oyo ku lunaku lw'enkomerero agenda kubeera ng'ayimirembe wa idha aminani omuddu bwawulira nga ali seefu ku nsi kuno akhaftuhu yauma alqiyama ajja kummenderera ku lunaku lw'enkomerero
hadithi bwete weyimiridde. Ani ayogera? Agambye atya? Anti tuli mu kiraasi si kutuba. Allah tugambye atya baddu ba Allah bali mu darasa? Wa izzati, alayidde ekitiibwa kye ne jalaali we azza wa jalla, n'agamba nti la ajma'u, sogenda gatta ala abdi, ku muddu wange, khawfaini, tagenda kubeera nga atya mirundi ebiri. Amakulu tagenda kutya ku nsi ne ku akhira akole ki? Ati wa amunaini, tagenda kubeera mu ddembe ku nsi ne ku akhira ng'ali mu ki? N'abikola opposite mu kuwa ansi. Nagamba nti omuddu idha khafani fi dunya, bwantiira ku nsi kuno, amantuhu yauma alqiyama, agenda kubeera n'emirembe ku lunaku lwaki? Kuba ku nsi abadde mu kutya ne ku akhira abeere mu kutya. Ate bw'anaabeera ku nsi ng'ali mu mirembe tatidde Allah, akhaftuhu yauma alqiyama, ku lunaku lw'enkomerero ajja kuntya, kkiriza oba kola ki? Ewagaana. Ebyo nno bigambo nga tusandika ku musomo gwaffe bayanul khawfu min Allah. Bayanul khawfi min Allah, okunnyonnyola. Sibasomesa kutya Allah, tunnyonnyola kutyani? Kikigambo bayani. Nandigambe nti taqwa Allahi azza wa jalla, nabadde ngulaba mulamwa, naye bayanul khawfi min Allahi azza wa jalla, okunnyonnyola okutya Allah kyeki. Newankubadde nga bwe kyangozaalibwa kyokola ki? Naye okinnyonnyola otya? Kyobola nti biyinza okuzitwako kubanga byakunnyonnyola, si byakulandagga kyalaani tikitaka. Yakola ki? Bayaani albayina, okunnyonnyola omuki? Okutya Allah kyoyogerako bulijjo nti omutya kyeki, era omutya otya, era olabira ku ki? Baba akusookawo bamutya batya? Bijja kujja biidhni rahman. Batyo Allah mamakanni fihi rabbi khayr. Bwansolosezza olwaleero okuba nti ebigambo ebyo nsobodde bituusamu ntandikwa mukaddima ng'okutya Allah subhanahu wa ta'ala, naye nga genda ne aya innal muttaqina fi maqamin amin. Abatya Allah mutuufu w'okumutya bagenda kubeera mu kifo nga kiri safe. Simanyi lwaki tafsiri gwe nasinga okunyumira Allah yasinga okumanya. Bwe kibanga ekifo kyogenda okubeeramu kiri safe, ate gwe agenda okibeeramu. Innal muttaqina, abasinga obungi tuvunulawo bubi tugamba nti abakkiriza bagenda kubeera bulungi. Nedda, ekifo kye bagenda okubeeramu kyeki? Ate bo banaabeera batyo. Bw'obanga ejjaketi gyoyambadde ebuguma, ate gwe agyambadde, olina kukola ki? Batyo Allah bw'ayogera innal muttaqina fi maqamin amin, abanantya mu butuufu bw'okuntya nga butogedde khawfu ne khashiya, bagenda kubeera mu kifo ky'ekifo kyennyini nga kiri safe. Amakulu nabo bajja kubeera ki? Safe. Naye abanaagaana okumukola ki? Okumutya, bajja kubeera mu kifo nga kya bizibu, nabo nga bali mbiki? Nga bali mbizibu. So Allah tuwe ekifo ekyo ku lunaku lw'enkomerero. Maqamun amin, ekifo ki? Ekiri safe, ekifo ky'emirembe. Ekibanga ekifo kya mirembe, n'abakibeeramu babeera naki? Na mirembe. Ebisigadde tujja kutandikira ku bigambo bya al-faqih Abu Laythi, n'agamba nti alamatul khawfi, okutya Allah subhanahu wa ta'ala kirabikira mu bubonero bumeka? 7. Bwe tunaasolako ku olwo bwe tujja okuleeta. Waba onaggwayo alhamdulillah, bwe buligaana tujja kubwongerayo biidhni rahman. Byotegedde Allah yabikutegeezezza, obanga tobitegedde eyo nsobi yange wa mina shaitaani, nibyenerabidde wama ansanihu illa shaitaanu an adhkura. Shaitaani yenerabizza naye nga nabadde nze nga njagala mbikutuuseeko. So Allah abirenga tuteeka mu baddu be abawulira ebigambo nafunamu ekyokuyiga. Muwasiya bigambo 3 byokka okumaliriza olwaleero. Natandise ne wasiya egamba nti tadhakkar shay'aini wantabihi lahuma fi hadhihi alhaya. Mulamu obwensi ojjukiranga ebintu bibiri
ate olyegenderezenga nnyo. Intibaha kitegeeza ki? Okwegendereza ntya okuteeka ekigambo mu Luganda nga si bwe kitwe kibeera. Okwekenneenya n'okwegendereza byawukana. Intabe amakulu obeera nga obadde ogayaddemu zuukuka oddemu okole ki? Obyetegereze. Shay'ain mu bulamu bw'ensi bino bye bitufuga mbitukola mu nsi. Ekisooka afkaaruk intabe li afkaarika indama takunu wahidan. Weegendereza ebirowoozo Allah byakuwadde ng'oli bw'omu. Toyina muntu yenna gwokola ki? Bino ebirowoozo byolaba buli omu bw'abeera yekka byalowooza ne bibeera bifu, n'owokubiri nga bifu, kivaamu abantu bonna okubeera abaki? Abafu. Lwaki? Ti buli abeera yekka byalowooza bibeera biki? Intabe. Obanga otudde wansi ng'olowooza ng'ate oli bw'omu, tolina muntu yenna gwokola ki? Weegendereze byolowooza. Olowooza ki? Lumu ndijjeyo mu maaso ne nkuwa ebigambo bya Imamu Ali radiyallahu anhu ng'ayogera ku muntu w'omutegeerera embeera zagamba nti mbaseerabidde bigambo bye, naga nti tunuulire omuntu oyo bilkhuluwa ng'ali yekka kikyakola ne Allah we. Abasinga obungi bye tukola ne Allah waffe, ebirungi tubikola ne bantu bannaffe, ebibi tubikola tuli ki? Tuli ffekka. Si bwe kiri? Olina gy'ogenda okwenda n'ogenda ne munno oba okubba. Kati abasajja abalongo batugamba nti weegendereza ebirowoozo byo. Kikyolowooza ng'oli wekka bw'oti. Buli omu agenda alowooza, ebakita homework. Tula wansi olowooze. Olowooza ki ng'oli wekka? Tokola nsobi mu kulowooza ng'oli wekka nolowooza ebyabanno. Yensobi esembayo obunene. Neba gundi nabo bayisa bubi, gundi bakola bwe bati, bandi badde bakola bwe bati. Mu kulowooza ko ng'oli wekka weerowoozeko ng'oli ki? Obulabe bwe tulina bw'olwotula wansi n'olowooza ng'oli wekka, olowooza mbyabaki? Mbyabanno. Omu yagamba nti okumanya ensobi yo gy'olina ng'oli omu kikusingira okumanya ensobi 1000 ez'abanno. Kati weegendereze ng'otudde wansi awo, kikyolowooza. Bw'obanga byolowooza temulimu Allah ng'oli bw'omu, zuukuka. Byolowooza ng'oli bw'omu nga temuli muliro najjana, kola ki? Zuukuka. Amakulu ebirowoozo byo ng'oli wekka bikulu, kubanga bonna beera n'abantu bajja kutataganya, naye tula wansi ng'oli ki? Ekyo kimu. Wantabe, era weegendereze likalamika ma'a nnaas. Bw'ojja mu bantu nga tunaba kusitula mu mwago kwogera, bano bozzeemu kati bantu, obadde oli wekka, naye bozzeemu bantu, weegendeze byogenda okwogera mu baki? Ekyo bw'otaakikole eno ensi eyinza okufuukira enki? N'emikwano giyinza okufuukira abalabe, n'ebyangu bijja kubeera bizibu. Nga byoyogera mu bantu tomala bikola ki? Byegendereza. Weegendereze byonna byogenda okwogera ng'oli mu bantu, ate weegendereze byonna byogenda okulowooza ng'oli ki? Mbadde saagala kusingako kaawo okujja nga mungamba nti temukitegedde. Kitegeeza Basiraamu? Byolowooza ng'oli wekka bisobola okukosa ne bikosa ne banno, ate byoyogera ng'oli ne banno era bikukosa ne bikosa naki? Kati ebintu bibiri bikole ki? Byegendereze. Mu kulowooza ko ng'oli wekka ne mu kwogera ko ng'oli n'abaki? N'abantu. Bw'onaagenda okikola oluusi oyinza okudda nga nti seka ekintu kyonna kigenderedde, nsonga nkulu nnyo. Naye ebbanga lye tumaze nga bwe tubeera n'abantu situgenderera bye twogera, n'abaali boogera obulungi batutumya awemuzi, omusajja yawemula nnyo, butakola ki? Butegendereza. N'abali boogera amazima tufuusa abalimba. Lwaki? Butegendereza. Ate bwe tulowoolezayo ebbali tetulowooza yaffe, tulowooza yabaki?
byabalala ekivaamu ngaebyo biteeka luddawa ku bbali ng'otambula n'ebyabalala. Ekyo ne kikoza obwongo. Bye bibiri ebisoose. Ekyokubiri, al akhlaq tushbihu al arzaq tamaman. Empisa zifaanagana riziki. Nandigambye kikomplete. Kino simanyi tunakanyaze nammwe naye kyo bwentu bwekireese masikini. Empisa zifaanagana naki ne riziki. Kituufu badde ba Allah? Empisa ne riziki bifaanagana? Muntidde nga ndi kampi nnyo sitandide kutiibwa. Empisa ne riziki bikola ki? Bifaanagana naye bitya? Oba obudde bwe bugenze naye ansa mugiina waki ansa teriiwo. Era nagenza okukireeta nga nsuubira okuba nti mugiina naye nga mujja gigaanira. Njagala bwagazi tuzukuke buzukusi ku kigambo kiyitibwa riziki naki. Ku bino ebibiri byenjogedde kiriwo kyosinga okusaba Allahu? Buli ali wano ne bwakuyita ku dduwaayo n'ogana omusabira riziki aba wakoze ki? Naye bambi gy'okoma okusaba riziki gy'oba okoma okusaba empisa, kubanga kismatun min Allah. Bino ebibiri Allah bigaba bugabi. Fiha faqirun wa ghaniy. Bino ebibiri abagagga, waliyo abagagga fugge nga bose tebazikola ki? Waliyo n'abaavu lunkupe nga bo tebazikola ki? Nga ne bwolwana omuteeke mu leve ekibwa nti afunye ku ssente asigala luki? Mwavu. Kubanga ssente Allah azikola ki? N'empisa bwe ziri Allah agabangabe. Waliyo abazirina nga bo bazirina ki? Mu bungi nga nawe omwewuunya. Ate waliyo atazirina nga ne bwolwana n'omuteeka mu ssomero abayo tazikola ki? Kale empisa ne riziki bifaanagana, byonna Allah bikola ki? Kale tusabanga riziki yokka nga toyongezako kyaki? Saba Allah tuwe riziki n'empisa, saba Allah tuwe irimu n'empisa, saba Allah tuwe buli kyosaba towerabira nkusaba mpisa, kubanga byonna Allah byagenda okukuwa ekigenda obitta kutaba na mpisa. Ate nga nazo yazikola ki? Waliyo abaavu b'empisa balunkupe nga ye empisa takola ki? Talina. Ne bwolwana nga wogezako omuyigiriza wadde empisa zakulya mmere n'omuwafu oku kale akomba okukola ate nakulaga nti talina ki? Ate nga terulya mmere. Ebintu bino bibiri oyinza otya okutegeera omuddu wa Allah nti byamakulu nnyo. Muzimu ku dduwa gye nayagadde onootinge ogamba nga Allahumma ay Allah omulezi wange kama hassanta khalqi, nga bwe wanonongoosa obulungi mu kuntu nateri mubi buli ali wano mulungi ate onyirira. Waira ngamba nti owange yafumbewo tiyakusiima buli ali wano muki? Allahumma kama hassanta khalqi, Allah nga bwe wantonda nga ndi mulungi fahassin khuluqi, n'empisa zikole ki? Zirongoose. Wa illa toyina kyogenda kufunamu makulu gaakyo mu nsi muno nga Allah akikuwadde nga tikirina mpisa. Tulekerawo gayalira okusaba enki? Empisa. Abasinga obungi obategeera empisa zaabwe linda kye bayita raddul fi'il, enjanukulajanukulamu ebintu bya banne. Era nawe nabadde nsomako omusajja nawadika ebigambo nti yagamba munne n'amugamba nti nimtu limuddati 22 saa, nebasse ebbanga lya ssaawa 22 nga sizukuse. Tolya empisa zawukanira. Bwe yanyumiza akasooka namuga nti nga tolidde emmere. Oyo n'amuleka. N'anyumiza owokubiri emboozi nga nti nebasse essaawa 22 nga sikoze eki? Namuga nti nga tosadde
emboozi y'emu ebibuuzo byaki naye buli kibuuzo kikuwa empisa zaaki oliye mu mpisa zagamba nti okola kabiri mubbi nga tolidde emmere kyekikulu gyakola ki lambuza nga tolidde emmere weba kootya owokubiri nga tosadde ne banno bw'ojja nomugaa nti gundi anvumye n'omukola otya olaba akubuuza ekibuuzo ekyo manya empisa zakola ki anvumye ne mmuleka naawe wasiriwala wadde omuddamu ki yiga okusunsula mu mboozi zonyumiza banno ng'otegeera empisa zebakola ki ansa gyankuwa omanye nti aliko x naye temuŋŋamba nti ndiko x nange ansa gyakola ki gyankuwa yekutegeeza empisa zakola ki wamma bw'osinkana omubbi nomugaa nti mpise ku wallet walinga egudde mu ttaka ayinza kugamba ki n'ogirekawo ate imaamu walizo tugiranga ogiranze imaamu agamba kugiranga ezo mpisa noli agamba gikola ki kale ebyo mbiriri tubisabengani Allah subhanahu wa ta'ala akasemberayo ddala nawadde nga bakiba ekibuuzo simanyi nti olwaleero nduddewo nnyo okuba n'obulamu ndaba sibuuza kulwawo nnyo ma huwa almustahil mustahil kigambo kya luwalabu wano ab'olusungu Sheikh Hussein kimuyita impossible impossible kyeki tukiteeke mu Luganda kitakola ki kati nange wegenda okubuuliza wasuya yange weesembera ekitasoboka kyeki badde twogera ebigambo bingi naye nga simanyi makulu gaabyo ekyo nakizuula nganze saabampi naye kyemmanyi nti twogera ebigambo bingi nga mukusukola ki era nze ndabe ntawaanya ennyo olusi ku mikutu nga nkyatinga nabo kosulawo ekigambo nga sikitegedde gamba kizzeeyo omala kumpa kyenkoze ki kyentegedde oyinza okunvumirawo nga sitegedde nenkuba mu ngalo wadde nga nabifaanagana kyentegedde njagala nkitegeere tuddeyo wano kwasiya ma huwa almustahil ekitasoboka kyeki abali mu muzikiti mulina ebyagaana nga tebisoboka si bingi ebimu ku byo omuze gukyaliwo nga tuyagala poloti ekyo kisoboka ekyo ma huwa almustahil okuva n'olwaleero biidhini rahman mustahilu yeeno onnotinge ompulirize nga tompulidde almustahil ma lam yaktubuhu llahu laka ekiyitibwa ekitasoboka mu bulamu bw'ensi kyekyo Allah kyatakuwandiikako naye buli kyeyakuwandiikako kisoboka si kyekino ekikulemye bwe kyekimustahil wagezako okuzimba ennyumba negaana bwe mustahil nedda sibu mustahil kyekyo Allah kyatakola ki kale nga tulwana mu Kampala muno tulwane nga tutegeera ebintu bimeka okugamba muno bwekyo tekisoboka oba omugambye bubi sina kindi tugadde amakubo g'abannaffe mangi abandi badde bawaguza ne bagenda nga tuwalaga mu maaso nti ekyo tekikola ki otegedde ku kintu Allah yakiwanika ku oyo muwonna abali mu Kampala almustahil ma lam yaktubuhu llahu laka walaysa ma ajazta anhu anta naye bino ebikulemye si bye bitasoboka kati njagala okuva n'olwaliro ng'ofuluma ogenda obanga walimu okugula emmotoka makazi ogenda okuyitako emmotoka kiba tekisoboka walimu okuzimba kalina makazi ogenda okuyitako nga basulamu nsule kalina tasoboka nedda gamba nti kalinayo Allah tegikola ki sinamanya oba yagimpandiikako naye bw'anaagikuwandiikako bajja kumanya kubuma bubbi naye ng'ogikoze ki ng'ogizimbe eggaali otambuza bigere oga nti eggaali yo tesoboka yannema kyagikola ki nedda Allah bw'anaagikuwandiikako nti ofune eggaali teyinza kubeera ki la yajuzuhu Allah talina kintu kimukola ki kati ekigambo kitukozesa kino tekisoboka kiyingira mu nteekateeka za Allah okulaga nti Allah yina bimukola ki ebimulema so nga talina kimukola ki gwe nowerabira nti byokoze nnyo ennyo byowulira byofunye bye bisoboka mbu ate nga waliyo banno bebiremye ogeza
okugaaya kisoboka era kiba tekisoboka naye okimanyi nti waliyo abaddu nga tasobola kugaaya ninga omuntu mugaa nti okugaaya kizibu aga nti akukola kizibu kitya Allah ng'oti yamwandiika okukola ki kugaaya ne bw'okiteeka mu ttama takola ki tagaaya ate bwe yassako nti alina okugaaya ne babeera ku drip nga bagaa nti asigaddeyo ssaawa okufa asigala kyagala bagaa nti afudde agaaya mpeke kuba kyali kiwandiika mu maaso gani ga Allah subhanahu wa ta'ala nabwe kiti ebintu bino bisatu bitumaliriza nabyo olwaleero tulekeraawo nga bannaffe batunyumiza mbizibu byabwe oba tyamu ekigambo ekyo tekisoboka ate otya mulimu n'abaganyi ne badda mu Kampala okutiisa bannaabwe nti gogenda kudda mu kyalo nti ate ki toyinza kutundira wano ng'otundira ku sima Kampala street kyeki ku maaso ga Allah edduuka lyawo lisobola ku kkubo dola yakoze ki dola yalinnye ani yakugamba nti mbitabo bya Allah mulimu okuwa dola obutakuwa dola ye Allah akuwa riziki oba ejjidde mu dola oba mu pawundi yakuwa ki riziki naye gamba nno kati ebiseera bino tekikyasoboka kuba dola yakoze ki nedda ssebo mu kulinnya kwa dola waliyo abagaggawala ennyo n'abavuwala ki ennyo ebigambo ebyo bisaba Allah tugasse nabyo asisinkanye nga tuli balamu ya rabbi atugire ensimbi fuba agiteeke mu ngalo ogamba amiina ng'otegedde amakulu gaabo okuva n'olwaleero Allah ajje ensi mu kifuba agiteeke mu ngalo bwekumenya gikasuke ekole ki naye tagikuteera mu kifuba kufa nayo saba Allah tugire ensimbi fuba ya rabbi ogiteere mu ngalo bwebanga tuziteeyeko ya Allah nga tujja gy'oli gitugjeeko gikasuke tusigaze akhira mu ngalo zo gwe musaasizi ow'ekisa ekingi rabbana لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده فيا رب صل وسلم صلاة وتسليما يليقان بمقامه صلى الله عليه وسلم دوما. أحبت في الله أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. أقول وبالله التوفيق رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا آمين آمين آمين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. tumebaza Allah subhanahu wa ta'ala nanyini matendo gonna akyatuwadde obulamu n'obusobozi okubeera mu baddu be abakyalina obulamu nga kyekyobugagga ekisingayo tugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin. nsaba Allah azza wa jal asooka okusaasira n'emirembe eri owekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam akyakoze ebikolebwa byonna ng'ekyabimukozesa kyali ekintu kimu ekyo nkiddingana paka Allah lanzijjamu omwoyo litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru hiya as-sufla. byonna omubaka byakola byali bizingirwa mu kintu kimu kibeere ekigambo kya Allah ekiyitibwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah hiya al-ulya nga kyekigambo ekyawaggulu ate ebigambo ebisigaddeyo bibeere nga byebigambo ebya wansi. nsaba Allah ateeke mbaddu be abawulira ebigambo ne bafunamu ekyokuyiga atugondeze embeera ze tulimu.
innahu waliyu dhalik walqadiru alayhi. Allah binako obusobozi n'obuyinza. Omusomo gwaffe gwa leero mbadde nsaba Allah batuwadde obulamu n'obusobozi tumalirizeyo ensonga ennya ezasigalayo mu bigambo by'omumanyi ayitibwa al-faqih Abu Laythi rahimahullah. Twakoma nga atuwa ebigambo alamat khawfi llahi subhanahu wa ta'ala nga tugamba nti tadhhar byeyoleka fi 7 ashiya mu bintu 7. Maskini nalina mu wano nitwogerako ebintu 3 saba Allah tubere tukyabijjukira wabula ekizo bitwerabiza tetera bino tinga wansi yinza okubeera ensonga enkulu lwaki tubyerabira. Nisaba Allah ibajjukize. Ekyasooka kyali nti omuddu atunuulire olulimi lwe. Ekyokubiri kyali nti omuddu atunuulire omutima gwe. Ekyokusatu kyali nti omuddu atunuulire endaba ye n'amaaso ge biki bye galaba olaba otya biri haramu oba biri halaali. Mbadde nsaba nga situnagenda ku kyakuna olwaleero sooke mbajjukize abawandiika naddala ennyo abasinga okuwuliriza audio ey'omusomo oguwedde. Nakolamu ensobi zaali 2 naye ndowooza temwaziraba zinazemu nenzirabira nze kennyini naye ng'ate mu mpandiika tezaalimu naziwandiika nga kituufu naye mukwatula shaitaani nenjatuza ebigambo 2 nga tebiriko mpeerezi zaabyo. Akabigo kajjira nti ebigambo bino nate byali mu Qur'an ey'ekitiibwa mbadde saatubitereeze. Singa nsoose kubuuza kibuuzo nti byali bigambo kinaki nga sigenze kwoyo gwe nabiweereza kuba ninaddayo nengezako bikola nembikola mu ssaako nga ngenda mbiweereza abantu kino na kino mu kitereeze. Abamu ne bawa audio nti aya eno tereeza ekigambo kino na kino. Kati omuddu wa Allah ali wano simanyi bamwatya muti kasajja kampi kuba nti mukagambako sinza kunyiiga ensobi z'abantu. Era bwe zijja wano mbanzize ku lwa Allah nga ndi mukkiriza nnyo nti nsobola okukola ensobi zonna naye nsaba Allah ntasozikola ki ozikola. Ensobi esooka yali nsobi ki kubanga ffenna twaliwo. Nze bwe mpuliriza bye mba nsomesa oba bye ŋŋambye abaddu ba Allah nga sibasomesezza mba ngezako okugolola bye mbadde nkozeemu ng'ensobi. Ate abasinga obungi nsaba Allah tujje mbawuliriza nga tugeya kuba kino teri yakingamba nti ensobi ogikoze naddayo nemanya nti b zibadde nki. Ensobi esooka eri mu aya gye nayogera tiyali ku mulamwa kwolwo naye nga yajja mu kyokulabirako eri mu suratul Kahf fa asa rabbi an yu'tiyani ewali ya'u nedhamma nentekawo fataha an ya'tiyani ekyo kitereeze kina kubeera fa asa rabbi an yu'tiyani khayran min jannatika eyesooka kigambo ekyo ewaliwa dhamma netekawo fataha. Ensobi eyokubiri mu aya gye nabawo yasemberayo ddala mu suratul Nisa. Aya eyo yalimu ekigambo wala amurannahum fala so tekiri fali nga bwe kyafunwa mu kamwa ndowooza mu sipiidi y'okwanguwamwangu kirina kubeera fala yubattikunna adhaana al an'am. Tekiri fali yubattikunna zensobi meka simanyi bamuzinootinze fa asa rabbi an yu'tiyani kiri ekiri mu audio ekigaa nti an ya'tiyani siki dhamma teriiko. Ekyokubiri fala yubattikunna tekiri fali yubattikunna kiri fala yubattikunna adhaana al an'am. Bwentu bwe nasobola okuba nti kwolwo ebigambo ebyo bibiri shaitaani yampangulula saba Allah agintaasa olwaleero. Ekigambo oba point eyokuna omumanyi gyatuwa mu bubonero obulaga nti omuddu wa Allah bwe yandibadde yeekeberamu okulaba nti alina khawfu alina okwekengera Allah n'okumutya yagamba nti arrabi bwagamba nti arrabi olina kuddayo rabi kuki arrabi min alamati khawfi llahi subhanahu wa ta'ala. Akaboni akokumeka akokuna batnuhu omuddu atunuulira olubuto lwe. Olubuto lwo lwoyina olwo Allah lyakuwa ndoza tuzina ffenna olwaleero tuzina embuto zaffe lutunuulire mu ngeri y'enjawulo ey'okutya Allah. Naye ategeeza kino kugamba nti batnuhu olubuto Allah lyakuwa
mukulaba omuntu nti alina obubonero obwekengera Allah era asobola omutya n'omugondera atunuulire olubuto lwe. Olowooza agamba kyo lutunulako nti lugezze nnyo oba lutini nnyo? Kikyayagala mu ekyo bino byoyingiza mu lubuto lwo bya bulabe nnyo mu kujja mu kutya Allah subhanahu wa ta'ala. Kyava gamba nti batnuhu fala yudkhil fi batnihi haraman. Omuddu awulira nti ayagala okutya Allah amwekengera era nga tunaba kwewaana nti nze ndi wakabi nsaala nnyo, ebigenda mu lubuto lwo biri kimu ku bibiri, biri halaali oba haramu. Bw'obanga oyingizaamu haramu kyakabenje. Yagamba nti fa innahu ithmun kabir. Abasinga obungi munnaye tutya Allah, tusaala, tukola buli kiwulira nti otyani, naye situwegendereza bigenda mu nki mu mbuto zaffe. Ate we wali kalumanywera nyinza okwogera ekigambo nogaa nti omusajja alabika yaguddemu ku ddalo lwaleero. Ekikuleeta mu Kampala buli omu kuva gye yava najja e Kampala lwali lubuto. Era mwakijjako n'engombo nti kati nnoonya muwogo, simanyi baki tumwanoonya lumonde oba kasooli, ne muyita ki? Muyita kawogo. Simanyi bakuduula mu ngeri bwetyo nti nnoonya muwogo. Lwaki muwogo yanoonyezebwa? Ndowooza kikisembayo okuba ekyowansi. Ate osinkana n'omugaga naye anoonya muwogo aga nti nnoonya kawogo, naye si gyengenda okugenda. Omuddu omumanyi ono kyakugamba Sheikh rahimahullah aga nti omuddu atunuulire nnyo ebiyingira mu ki mu biyinza okukuyamba obutatya Allah kwe kulya haramu. N'owangala mu lubuto lwo nga mujjudde mwani haramu. Awo nno oyinza okuwaamu yasawo hadithi emu nayongeddeko hadithi eyokubiri. Njagala tusomewo hadithi bbiri mu nsonga eyo nti gye tunaagoma okubanga situwegendereza bigenda mu mbuto zaffe tukendeeze, sinakindi tulekeraawo okugamba nti fe tutya nnyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ebbanga lyetunamalanga embuto zirimu ki? Okimanyi nti abaddu ba Allah bajjayo ssente n'azijja mu riba neyewaana mu kutoola zaka, naye ng'ate eziri mu lubuto za riba, ate mu riba mwajja ssente eziweze nagamba nti ziweze nnyingi, ate najjamu ki? Nagamba nti zeyange bikoze ki? Omulala musinkana nga nzibe, omulala musinkana ng'ali ku maali ya mulekwa gyakola ki? Nga ye imaani kwemulinyidde just kulya maali yani ya mulekwa, naye ateeka mu lubuto lwe. Omuddu mwateeka haramu mu lubuto lwe afuna ebizibu bibiri mu hadithi bbiri zengenda okuwa. Hadithi esooka yagamba Sheikh ono mu hadithi gyateeka mu kitabo kiwali n'agamba nti kama qaala sallallahu alayhi wasallam, okuteeka haramu mu lubuto kikujjako okutya Allah era owangala ng'oli bwotyo wadde weewulira nti gw'omutya. Yagamba nti Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba nti idha waqa'at luqmatul haram, luqmatun min al-haram fi batni ibn Adam la'anahu kulla malakin fil ardi was sama. Kasikiko mawo moyo hadithi kitundu. Idha waqa'at luqmatun min al-haram fi batni ibn Adam la'anahu kulla malakin fil ardi was samai. Omuddu bwalya tuguyita omumiro, niwankwadde omumiro gubeera munene netuguyita omuki? Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba bwati omuddu bwateeka omumiro gumu nga gwa haramu, Allah namusaasira, Allah musaasize. Haramu teyandiyise ku ddookooli n'agenda mu lubuto, naye akulekera kyansi zonna n'ogaaya, n'omala okugaaya n'omira, ne ku bulago haramu n'ayitawo n'agenda luddawa mu lubuto. Naye agamba nti omuddu bw'ateekayo omumiro gumu, Allah n'amusaasira ne gugenda gugwa mu lubuto, naye ng'omumiro guno gwa haramu, la'anahu kulla malakin, buli malayika eri ku nsi na buli malayika eziri waggulu zikolimira omuddo oyo ku kikolwa ekyo. Oba okolima tukimanyi? La'anahu, malayika zonna zomanyi Allah ziyatonda
ezina taito la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'alun ma yu'marun. Bw'oteekayo haramu omumiro gumu oba ekigambo mumiro kinaategereka kuba ffe tulira ddala omwaka mulamba myaka 2 myaka 3 ng'olya ki naye wano baagala konootinga hadithi ya mbaka eri ku kigambo omumiro ki kitegeeza kino toyinza okulya emmere nga ya halaali 95 ku 100 ettaano zino nga zaki malayika zikolimira ezo eziri ku nsi n'eziri waggulu Allah tasuddeemu ne zikolimira olw'okuwangaala ng'olya haramu just omiro ki ate malayika bwe zikolimira tewabeerawo baraka mu bintu byo tewabeerawo rahma mu bintu byo tewabeerawo ntambula ya bintu bulungi mu byokola ki mu byotambuza oba mu byokola. Mu hadithi eno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba nti madamat tilka luqmatu fi batanihi, ebbanga lyomalanga haramu golidde guno omumiro ogumu gukyali mu lubuto malayika zikolimira mpaka lwe gunaafuluma. Kati nolira obusiraamu nga breakfast haramu ne lunch haramu ne supper haramu January haramu ate nasituka nagaa nti bantu batya Allah bano Allah tebamutegeera neze Allah wange namutegeera mukola ki oyo yategeera Allah we. Kino saagala kuwuza nti mu dduuka lyo oba mu motoka yo gy'ovuga oba eggaali yo oba engatto gy'oyambala oli 100 ku 100 nti engatta yo osaanidde obe nayo oba weeyiiya n'ogifuna. Kigambo kweyiiya kya Luganda nkijja mu bannakampala tingenza kukola ki naye abasinga okikozesa ennyo tebatera nnyo kwagala kweyiiya nga ne Allah abayiiyiza. Sente zambuze kati ndi mu kweyiiya aba ategeeza kyoba sente zakola ki nze emmere yambula kati neeyiya buki bweyiiya beeyiiya batya ekimu musigwa bikola ki okubitegeera. Zino malayika we zikolimira ebbanga lyomalanga omubiro gumu gukyali mu lubuto gumu bwe guti kitegeeza nti tusabe Allah bwe tulyanga haramu tuwangaale nga tulina ndozo ozira sipiidi haramu asobole okukola ki okufuluma kubanga oyinza omulya n'amala omwaka muki mu lubuto oba ogenda kuwangala omwaka mulamba nga malayika zikola ki naga nti wa in mata uli hadithi bwegenda wa in mata ala tilka alhala bwafiira ku mbeera y'okulya haramu omuddu wa Allah so Allah tas haramu bwafiira ku mbeera y'okola ki fama awahu jahannam obuddo we VIP ye gyayina ya muliro. Kino bitwogerako twogedde ku muliro guki buli omu yeebuuzi sente z'olya kyayigonywa abaana bo byambala tulina akabenje ku baana omuddu asalawo okuyiiya banne mu buli ngeri jasi lwabaki lw'abaana n'asalawo okuva Allah n'agenda mu maali gyalaba nti ya haramu naye ng'enkizo gyalina dalilu gyalina mu kulya haramu aga ne Allah naye alaba abaana babadde bandwaddeko ne Allah naye alaba abaana babadde bagobye nga ye dalilu gyalina emukirizo gena okulya ki oyo muddu nsobola omuwa ansa ya bintu bibiri. Allah bwe yali agaba solution z'okulabirira abaana yazigaba mu ngeri bbiri. Solution esooka yagigaba nga akunyumiza abaate Allah kiki yabakolera. Solution ey'okubiri n'akuwa direct gwanoonya okutya Allah mu baana bo ng'oyagala babeere emirembe kiki olina okukola. Bwe yali akunyumiza mu baate Allah yakunyumiza ekyafaayo ekiri ku Nabbi Musa alayhi salam nani al-Khadr oba al-Khidr n'akugamba nga batuuse ku nnyumba wali gye baazimba ne bagiteekawo naye nga Nabbi Musa tafunye kyakulya bano abasajja be bazimbira tebabawadde wadde ku mmere basanga balya n'agamba nti law shi'ta
latakhadta alaihim ajra kale ngiji tumaze okubazimbira kale batuwaye kuki kumusala au sije namugamba nti hadha firaqu baini wa bainika eyinjawukana yange wakati wo nani naawe naye bwagenda omunnyonnyola kyetuyita okumpi mu kulya haramu olw'abaana tukibuusa amaaso nga wadde buli lwakutaano tusoma essula eno bwagenda omunnyonnyola lwaki akoze ebintu bino ebisatu yamugamba nti ate wa amma aljidaaru fakana lighulamaini yatimaini fi lmadina وكان تحته كنز لهما فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري yamugamba nti eno ennyumba wetuzimbye wansi wabadde ebyobugagga by'abaana babiri bamulekwa naye si buli wali mulekwa tuzimbyewo bana babiri abuhuma taata waabwe kana swaliha yali mulongoofu ensonga y'okumanya kitabu yali mulongoofu kati Allah kakuume ebyobugagga byabaki naawe obeera mulongoofu obwongo bujje ku baana mu kulya haramu ogambe nti bonaabeera omulongoofu Allah ajja kukumira abaki abaana sagala kugendeyo wala nnyo solution ey'okubiri ojagenda mu suratu nisa wano wendi njogera mu kulya haramu kulwabaki kyekisinga otubonyabonya wano mu Kampala baana bw'otabuuza kyobalekera obuuza kye banaalya banaasoma ddi Allah n'akuwa aya namba mu suratu nisa n'agamba nti yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida buli awulira nti stress zikuba lw'abaana n'olya haramu lwabaki Allah nakuwa ekintu eki falyattaqullah gwetya Allah gwe ng'omuntu ku lw'abaana bo ebisigadde birekerani tetugenda mu haramu kuyingira mu moto zaffe abantu bakole ki kubanga ne bonaasula ng'okola togenda kukola ssente zigenda kumatiza abaana bo ng'ovuddewo ne bona ne haramu okuva January mpaka December najja mu lubuto lwo malayika nezikolimira togenda kuleka abaana bo nga basanyufu ne bagamba ko lumonti sheikhe yafa Allah musasire eyitibwanga Abdul Hamid Kishki yayogeranga vulula aya eyo n'agamba hadith aganti Allah agenda kugamba ng'oli mu ntaana ti ya fulani musajja gwa badali haramu avudde ku Allah n'oli haramu n'agenda mu lubuto lwo olw'abaana bo inna alladhi khashitahu ala awladik qad anzaltuhu bihim byonna bye wakolanga nga bya haramu n'oli haramu n'owangalira mu haramu ng'otiisa abaana bo qad anzaltuhu bihim batunulire kati obeera obalaba oli mutananga bakola ki Allah nti yakugamba nti fabasaruka alyawma hadid bw'omala okufa naye nga amaaso geeyongera okulaba obwe buyinza bwa Allah ajja kitulaga mu mbeera zino eza bulijjo ti omuddu bw'aba alina kyalaba ekiri ewala takanula bukanuzi maaso ayongera gafunza nga kola ki siwe tukola kyolaba nga kiri wala olaba otya ogabikula bwoti nti amaaso gakoma okufunda byokoma okulengera ebiriwa ate bwe gafundira Allah n'agaggala kyeyagamba nti fabasaruka alyawma hadid haramu gwetuteeka mu mbuto olw'abaana Allah agenda kugamba nga abaana bali ku musi bali ku myala so Allah tasembera ezo bali myala bambala mpale za bituli tebakyasoma agenda nti ebyo walyanga haramu nga byotisa abaana bo kad anzaltuhu bihim nibakoze eki kale ba mu ntaano ddeyo bataasa
lwa kulya ki haram ako kabenja kasooka omuntu okulya haram mu lubuto lwe malaika zikola ki zikolimira tugenda mu hadithu eyokubiri eyo nsonga ngiveeko batnuhu tunulya olubuto lwo totunulya lwa munno negundi eyo ngali annyo liba nedda ssebo buuza ekibuuzo naye nze ndyaki gundi eyo ngaakola bwati si kyoba obuuza buuza nti nze nkola ki gwa banno kati bagenda mu lubuto tugende mu hadithi ya sahaba eyasilamuka ng'obusiraamu bwakajja nga Allah yisa mu kusilamuka kwe ku Abubakar Siddiq balinduza abantu bataano bamanyi bulungi omu kubo oba babiri kakuweku babiri mwalimu Uthman ibn Affan n'omulala yayitibwa Saad bin Abi Waqqas noyo boyogedde mutuufu njaga kuba nayambeka kulwa hadithi gyetuliko Saadi radiyallahu anhu yabuuza sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yabuuza nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niye mukumubuuza ate nga amusaba Saad nagamba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumusalire bantu ba Allah sallallahu alaihi wasallam toyinza kuvaako gumba nelimenyeka ng'omusalidde wabula ate bushira Allah jasobola okuwa ng'omusalidde kusonyiwa byasooka nabijjaluddawa kujja mu bwavu kussa mbugagga kujja mu stress na humumu sallallahu alaihi wasallam Saadi wagamba owekitiibwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namugamba nti ya Rasulallah owayegwa omubaka wa Allah ud'u Allaha li an yaj'alani mustajab ad-da'wa nsaba ompanikire emikono onsabire Allah anteeke mbaddu be abasaba edduwa Allah nazikola ki nasaanukula edduwa sinungi singa osaba Allah akuwa okwanukula gwe zosabye akuwonya okutambula mbaseka bakafulu bedduwa obeere nga gwe kyoyagala okikola ki okyesabira bwemunanyonya mu byafaayo insha Allah mujja kizula nti ono yabanga nedduwa ng'agisabye Allah n'agyanukulirawo n'agenda ku levo y'okutya okusabira omuddu yenna nekitwagala mu kino omubaka yamugamba kigambo ki yamugamba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namugamba nti ya Saad owaibwani Saad atib mat'amaka longoosa byoteeka mu lubuto lwo bibeere bya halali takun mujabu au takun mustajabu da'wa kristo yamugamba Saadi nkuwa formula liki mulowooza lwaki tulajana nga nedduwa tuzikooloobya ani atasaba kufa abali wano nga nemagala betugimaze tugambe nti rabbana atina fi dunya hasana sibe kiri wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar kati fi dunya hasana nga tolina mwana kyagenda kulya waka oba olina hasana fi dunya mulowooza lwaki tulajana ate nga tusaba nnyo formula owekitiibwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gye yawa Saad bin Abi Waqqas twagivaako yamugamba nti Saad oweyagala Allah yanukula edduwa zo tolyanga haramu toteekanga haramu muki mu lubuto lwo naye kyewunyisa batuyita nga batutwala sipiidi seeka jangu osobole ku ddwa biganye naye nga akutwala wemutudde yagulawo mu riba eswani gyagenda okuweerako emmere yagigula mu haramu omukyala ali mu nnyumba wa haramu kanaga nti seeka tuwanike emikono Allah tukole ki atusasire embeera ekoze ki kino mbaka tiyakikola yamugamba ekintu eki mu ruwaya eyokubiri kamala ebigabo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam mu ruwaya eya haditha eyokubiri yamugamba nti innal abda Saadi kino kitegeere ti omuddu wa Allah la yaqdhif luqmatan min alharami fi batnihi fala yutaqabbalu minhu 40
omuddu mwateeka kiyite ekitole guyita omumiro gumu ogwa haramu mu lubuto lwe fala yutaqabbal min Allah tamwanukula kyonna kyasabye 40 amanyi baga nti 40 sana 40 yawman okumala ebbanga lya 40 ne bavuna nti 40 ennaku kabala nti 40 emyaka ameka kati lya haramu mu January osuubira kusabadde Allah nakwanukula mu myaka gy'enkaaga mu mwezi giweze bw'otu 40 kitegeeza emyaka kitegeeza nti bw'oli haramu mu buwangazi bwo kikwetagisa emyaka 4 mu maaso ogamba Allah nti nzijjamu eno embeera n'agikola ki n'agikujjamu akusika bengi okumanya nti otya Allah wo tunuulira ebigenda wa bw'ogamba nti ennaku 40 Allah tagenda kwanukula kitegeeza nti eyalidde haramu jjo ku mmande nga lumu byonna byogenda okusaba mpaka mu gw'ekumi era nga ki nga lumu omalire ngereka ennaku 10 si ennaku 4 byonna byonasaba Allah tagenda bikola ki ndoza okutambula mu haramu omungi edduwa zaffe zikoze ki zibonekeddwa tukanyiza kusaba tulajanye tukoze eki tumanyi n'okwewana nga tuli abebbeeyi nakano kanotingi batusako n'ekikolo ekimu nga Allah yakituwanga kyengera niina kikigenda kivaawo ennaku zino olwa haramu omuki ng'ensi yonna bw'ogibuuza nti omusana gwase bagamba nti amugende mwegayirira abasiraamu bakole ki amukiddemu kati mugabe nti abasiraamu taba kusaba nkuba naye lwaki haramu kuyingira muki mu mbuto so Allah tasi haramu gwe tumanyi naye gwe takola ki gwe tamanyi ezo formula 2 era obubenje bwabikabimeka kyabulaga okuba nti Allah yakutonda mumusinza nakumusaba naye nga ate by'omusaba byetagisa emyaka 4 nga takwanukula ennaku 40 nga takola ki era kyabulaga okuba nti byoteeka mu lubuto lwo ate okolimirwa buki bukolimirwa n'agamba bwato sheeka nti ekyokuna kyekiyitibwa oluki olubuto lwegendereze nnyo lwe luvaako kalumanywera abaddu ba Allah okuba nti tebategeera batya Allah oba tebamukola ki lwa nsonga bigenda mu lubuto ekyokutaano n'agamba nti yadduhu omuddu atunuulire emikono gyo fala yamuddu yadahu ila alharam naye kimanyi nti bagamba emikono buli muntu akitwala mu bwongo bwe nga si kyangu kyakutegeera naye ng'ebizibu byonna bye tulina mu nsi muno akyasinza okukula okuba nti tubituukako gy'emikono wamma ogenda okuba omuntu okola otya ogalula ki ng'omaze ogalula enniya ogalula ki mukono sibe kiri ng'ogenda okugeya omuntu nga tayagala akulabe okozesa ki mukono sibe kiri ng'ogenda okuwandiika ebbanja erya haramu owandiikisa ki mukono kati agamba nti omuntu atunuulire emikono gyagibuuzi mukono gwange bino byengenda okukola bindaga nti nti Allah oba sikola ki semutya emikono gino waliwo hadithi gye nabasuubiza ojja kubasomesaako insha Allah si kubasomesa okwejjukanya nayo kubanze masikini sinza nibasomesa mwana ab'ebitiibwa nsobola bajjukiza buki bujjukiza hadithi eyo egamba nti almuslim man salima almuslimuuna min lisaani wa yadi naye hadithi eyina ekigambo kyeyogera ekisookera ddala al muslim kitegeeza ki ekigambo ekyo wadde nga buli aliwo nera giwuliddeko era bagisoma nnyo nnyo ne mu primary toza kusooka P3 oba P4 ate banagikusomesaako al muslim man salima al muslimun min lisaanihi wa yadi ekigambo omubaka kyeyakozesa bwe ndijja mu hadithi eyo nga tugenze mu fiqhu lhadithi omubaka yagamba nti al muslim era ategeeza nti afdal omusiraamu asinga era akmal omusiraamu ajjudde banne balina kuwona ebintu bimeka naga nti olulimi sijja tugenda kutwalumala nekyokubira emiki babuuza mu hadithi eyo nga sinagenda gijjukizaamu nebabuuza naye olowooza nti omubaka
okwogera bino ebibiri yali talina kyategeeza limadha jamaa baina al-lisan wal-yad lwaki yakunganya wakati w'olulimi n'emikono kyekibuuzo kitereke muddu wa Allah buuza emikono gyo ku byokwatako nga tunakubuuza muno nti ate Allah batamutya gwe byokwatako okwata ku ki era ogalula omukono gwo kugenda kukola ki kuba akabenja kali mu nsi eno kava ku kintu eki kalumanywera byebintu byetukola n'emikono gyaffe ffenna abali mu nsi eno sawaun kakibeere nga fe ababikola tulimu fe abagamba nti la ilaha illa Allah oba si tuli muki naye byetukola n'emikono gyaffe byebizaala embeera enkalu awo enjagala tugende mu ayemu byetukola n'ebiki n'emikono gyaffe byebizaala embeera gy'owulira nti buli omu agyevuma naye si bire byetulowooza mu bwongo bwaffe omubbi ayinza okulowooza nti oba Allah yanvaamu naye nga tanneebuuza kibuuzo mu bizibu by'olimu nti Allah yakuvaamu sooka weebuuze emikono gyange gikola ki buli lunaku buli mwezi buli mwaka ogugoba okukola ekyo n'ogwa munno n'ogwoli gifuka emikono emingi egikola Allah byatayagala Allah natterawo embeera erina okubeera enzibu ennyo tumanyi n'okwerimba kati nkuyita kwerimba munasonyiwa okibagamba kati nkuyita kwerimba bwe tubeera mu mbeera enzibu oba mu bya bulimi ne twerimba mbwe ettaka likuze ombuuza waayi kinga tebyabala nti ettaka lyawo noleka lyakoze eki gwani akuze ettaka olina emyaka emeka ettaka lyoga nti ettaka likuze kyekiganya ebintu okukola ki nedda sikula kwa ttaka waliwo ekimiisinga mu ttaka okuba nti mufuna bimukola ki ekiresa okuba nti ettaka terikyabala bitukola n'emikono genda mu Qur'an ekitiibwa Allah yagamba a'udhu billahi minash shaitani rajim dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas liyudhiqahum ba'd alladhi 'amilu la'allahum yarji'un oyimileku aya yogende mu tafsiri munda Allah bagamba nti dhahara al-fasadu fil barri wal bahri obwonenefu busasana naki na mikono na mimwa n'amagulu fil barri ku lukalu wal bahari ne ku mayanja amakulu mu nsi yonna obwonefu bukoze ki busasanye ni Allah yakuwa ensonga ganti bima kasabat aidin nas olwabina abantu bebakoze ki byebakoze fe byetukola yensonga y'okutambula kw'obuki kw'obwonefu ate kino otinge obwonefu butambula ne buyitirira Allah alina embeera gy'alina otussaamu nga yakanyigo ne tulowooza nti oba yandiba nga takola ki nga taliiyo n'olwaza omwana ng'osala buli lunaku omwana nagaana okuwona ate ng'osaba Allah amuwonye n'okola okuva ku Mande mpaka Friday ne zigaana okujja mu nsawo ate ng'ogamba Allah nti Allah nkusaba riziki lwaki kigenza ne ku level ng'omuntu awa zakati n'ayavuwala kitegeeza zakat gyawa erina obuki obuzibu kati Allah nti bima kasabat aidi nnas abantu bebakoze n'emikono gyabwe biviiriddeko embeera okuba nga ekola ki lwaki Allah abirekawo liyudhiqahum ba'd alladhi amilu ayagala tukombe ku ebyo byetusizaako emikono lwaki la'allahum yarji'un tusobole okuddayo okukola tawba n'okumutegeera Allah subhanahu wa ta'ala omanyi yafa Allah musasiri ayitibwa Muhammad Saidi Atantawi al-Ustadh Doktor bwayogera ebigambo bino wansi yagamba nti muwimu kubyolabirako nti kati ensi abantu basako emikono bibi haramu tegeeza wano wammanga ensi egenda kubona bino wammanga namenya ebintu bingi nassaamu adhulumu obulyazamanya bulabanga bukyasi buli muntu nga takyesiga ki manya nti abantu bebakozesa emikono gyabwe biri haramu ebisinga obungi naga nti ashiriki shiriki bwolabanga atu abonye
sinza kwewunya kati nti shiriki abunye bekibuuza mumpa ansa shiriki abunye oba tabunye abitibu abunye nga ne gwoyina ewuwa ate yakuteeramu kuteeka mu cupa oba mu nsuwa oba mu girasi shiriki akoze ki abunye avudde ne mukuba nti abunira mu masabo kati ne mu Qur'ani bagisigamirako aga nti nze omusonyiweddwa ate nga emabega alinayo ki sabo shiriki akoze ki ebyo birabanga manya nti abadde batusaako emikono bagitusa ku haramu okubona kw'obulyazamanya ne shiriki wal qatl okuttingana kiri kitya abantu bakyafa ennaku zino tigundi yassemunne gyebiri soba Allah alituasirigane kunja Uganda oba gyebiri naye bw'olabanga okuttingana kukoze ki omanya nti emikono gy'abantu tekyakola Allah byakola ki naga nti wasafiku ddima okuyiwa omusaayi kwabo abatalina kuba nti bakukola ki guyiibwa wal ahqad walabanga ensalwa nefutwa bibunye wal udwan n'okulumbagana n'amaliriza agamba nti wanaqsu lbaraka fi thimar wazurur walmata'im walmasharib n'agamba bwolabanga abantu tebakyalina baraka mu bibala n'ebimera ne mu mmere omuntu n'ofumba emmere ng'ensi yonna ekaaba nti yasiibye enjala ate nga n'emmere yoggwawo teyeddibye kirowoozeeko abantu bali mu kubakaba nti enjala bakola ki ate yafumbye emmere naye agamba naye mudibyeko ebwo birabanga mu society yonna kitegeeza nti abantu emikono gyabwe egikola biri ku ki so Allah atugyeyo lwakuba tulajanira wamu tukabira wamu naye singa buli muntu akaaba luki lulwe ate na kino kinootingi okendeza haramu mu nsi yonna tekyetaagisa kumala kuŋŋaana oba kusiteki mugambe nti ka haramu tumukoze ki tumuvuddeko buli muddu abanjibwa nga ye okuva ku haramu n'oli nga ye n'ava ku ki okumaliza ng'ensi yonna evudde ku ki kitwalenga okujja mu Kampala sisuubira kuba ekiraba gye kiri mu byalo ebitimu mulinayo ekidde kibakuba musooke mujje mu Kampala wano mweyowo mwenna abakolere Kampala mu kikuubu mulinayo akadeke munyiga wabula mwekansinga buli omu ajjudde ki buli omu ateeka nniya nti ngenda Kampala loli tigenda Kampala kakana Kampala akoze eki ne haramu bwalina okubeera buli muntu ateeka nniya nti haramu mukola ki ngekoze ki ngevuddewo ndoza Allah bagamba nti yakusa qura walau anna ahla alqura amanu wattaqaw laftahna alaihim barakatin minas samaa wal ard singa baddu ba Allah baddayo ne bategeera Allah ne bamutya tugenda baggulirawo byonna bimulaba nti bikoze ki biganye okuva waggulu nawa awo wansi kyekyogamba ettaka lyakula wansi Allah yajjawo ki wanaqsu albaraka yajjawo ki emikisa gigirawo ki bitukola n'emiki n'emikono gyaffe n'agamba sheekhe mu kumaliriza n'agamba nti dhuhuru lfasadi obwononefu okuvayo ne bubuna mu bantu la yatimu abathan tebumala gajja nga tewali nsonga bujja lwabi ne bitukoze n'emiki wa innama yatimu bisababi iqtirafi nnas lilmaasi bantu kugenda nga bukyakwataka kwata ku haramu ayingiza mu ayingiza mu haramu agenda kuzimba zibisa haramu aga nti bwekijja bwe kityo awo ne kuwina okukola ki okwoyereka nasawo aya wansi n'agamba nti wama aswabakum min musibatin fabima kasabat aidikum bw'olabanga muli mu bizibu buli omu alina emisiiba kimanye nti emikono gyaffe giyitidde okukwata ku ki eno ayo givunula mu majazi ne mu haqiqa emikono
kisobola okujja wano nga kitegeeza enniya n'emirimu gyonna emibi oba emikono nga haqiqa nti emikono gyennyini bye gikola gibeera bintu bya haramu kyobola nti Allah tussa mubeera eki enzito eyo nsonga yakutaano ate nga omusomo gwa leero eyokumeka eyokubiri omuddu atunuulira omukono gwo otunuulira gwa munno tunuulira okuki biki byokwata ate haramu ategereka bulungi suubira muntu ayinza kujja naga nti haramu tamukola ki tamutegeera ayinza kubuuzaabuza nti oba ali wano oba atali wano naye nga bagamba nti waali otegeera nti ono yani ti haramu ono ye halaali emikono gikwata ki ekyo wawebuuza nga tunayambala inifomu yabagamba nti otya Allah soka obuuza emikono gyo gikwata ki bona kyebuuza nokitegeera sheekh akugamba nti ojja kuba otegedde akabonero ku bubonero obulaga nti omuddu wa Allah amukola ki amutya nekiyinza okuba nti kiddira ekisembayo naga nti kadamu awo sijja kulwawo kadamu bw'obanga otambula okuva gy'ovudde ne gy'olaga ogenda ku lwaki kyewuunyisa nti abaddu bwe baagala okukola ku mazambi batya abantu ne basooka balinnya n'emmotoka ng'ekimujja wano n'agenda e Kasese just guest house naye mu kutambula omwo atambula yeewuunya ensi seebadde ki wano omusana kagwaka naye nga manyi gy'alaga agenda wa Kasese ekimutwala Kasese ki mu mukitaddewo nti kiteeka wano ku lawudi ekimutwala Kasese ki bwe kiba nga kiri bwe kityo gwali mu mbeera byonna ebizibu byogenda okufuna toyibuuza bibadde ku kibuuza bigere ebyo naye bigere bino bitambuza biragawa fala yamshi fil ma'as bw'obanga otambula kontrolinga ebigere ebyo bigenda luddawa biganya okgenda gye bategeerera Allah biganya okgenda okubeera mu bamanyi biganya okgenda okusoma bitambula biddawa buli wala ekikujjuko nga kya haramu gye bikola ki gye biraga ate bw'okomawo noga nti subhanallah embeera ekoze ki oba nogamba nti gwe Allah omukola ki omutya nnyo badde samala okwaziina tumale n'ekisembayo ekyomusanvu biidhini rahman Allahu akbar Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saba Allah tuwa bulungi obuli mu kiro kino atasobya obukirimu ya Rabbi atugondeze emitima gyaffe agijjeko ebibi n'ababi n'emikwano emibi n'ebibi Allahumma amin. Tumaliriza biidhini rahman
bwetumala ensonga zino omusanvu omulamo gujja okuddako ahwalu al-anbiyai was-salihin waz-zuhad fi khawfi llahi subhanahu wa ta'ala. Tujja kujja nebyokulabirako kwabo abalongoofu ne bannabbi abatusookawo mu kutya kwabwe eri Allah subhanahu wa ta'ala n'okumwekengera. Era wajja kujja mwaka wansi ebiseera ebisinga obungi edda zabeeranga asekowa ne Uganda nezuka nsubire nti insha Allah hadith ebire jinja zireeta nge Uganda omuntu okubanga asoma Qur'an n'akaaba ganti wa musajja abadde kyono nawulya ko kompolinati oba kompolina bya luzungu ebyo omuntu ako eyemulugunya naganza omusajja ekintamiza okusabira begawe kwekaabya kola ki bwetuna kitogedde ku khawfu kutyani Allah subhanahu wa ta'ala otunajjira ku bannabbi n'abalongoofu tujja kukoona ku nsonga eyo naye obeewo ng'ogitegedde omwaka gwo wakomajja okukaaba nga tokaabira mufu nga tokaabira maaliyo nga tokaabira bikuyiseeko bibadde osuubira kukola ki oyinza okubezika teryanatonya naye omutima gwakomajja okukaaba ekyo tujja kukyanukula insha Allahu ta'ala. Asabi akabonero k'omusanvu mu bubonero Allah bwayinza okukulagirako noga nti ali mu bantu abekengera Allah era bamukola ki ab'omutya. Yagamba nti ta'atuhu muddu tula wansi nze nammwe tula wansi weekyekingi era weetegereze mu ntyayo gy'otyamu ani Allah w'omugondera mu ŋŋonda ki. Ekyo ne kibuzo kiwanvu kuba basinga obungi bagamba nti ntya Allah ganze mutya tya Allah nze mukola ki naye omutya mu ntya ki entya eyo nkulu nnyo okusinga okumutya obuti omutya mu ntya ki kiwulika ekigambo ekyosiraamu ta'atuhu mu ntya egyatyamu Allah mutya mu ngeri ki. Ye wano byassaawo bintu byali byangu nnyo tiyamalayo kubanga abeera wandika ekitabo asuubira okuba nti anaakibikuwa n'akisoma ayinza okuba nga alina byajja asomako ebiki ebirala naye nze ate bwe zijja okuvuunula nteeka mu bwongo bwange nti oyinza okuba tobisomangako kyobola nti sipiidi yandigenze ngisalako nnyo wamaa dhalika ate nosayoga nti atambudde sipiidi kitegeeza nti twawukana muki mu mbeera y'okwagala okutuusa ekintu kino ku muntu. Wano yasawo n'agamba nti fayaj'al ta'atahu khalisatan liwajhi llah. Wayotudde wansi noga nti wadde ensaala naye ensaala ku lwani Ramadhaani eweddeko nsiibye naye nsiiba ku lwani ngenda kuwa omuddo ono singi 10 naye ndumuwa ku lwani. Ekibuzo eki gw'okugondera ku Allah omugondera mu ngeri ki. Agamba nti gw'otya Allah mu kumutyako ne mumugondera omugondera mu ngeri ki. Ezo n'engeri za njawulo. Waliwo abagonda mu biseera by'emirembe aba alhamdulillah gyetuli ng'obuzibu bujja obugonvu bukola ki. Waliwo abagonda mu bangi nga mu bangi mugamba nti masha Allah eri Abamisiri balina kugamba nti min barra Allah Allah wa min gowwa ya'lam Allah. Ng'omuddu abeera mu bangi Allah Allah buli muntu agamba nti masha Allah musajja oyo musajja tumumanyi bulungi musajja musaazi musaddaasi alimba ki naye mulumbe ng'ali yekka abo nembagagga gyebali ye tulina abagagga nembalina ku ssente gyebali nga ye okumusaba okuwa omala kubeerawo bantu nga 3 oba 4 bw'omusanga bw'omu akubuuza ekyagana okukola. Kati mu ŋŋondera gy'ogonderamu Allah akubuuza weebuuze mu mutima gwo ogende Allah mugondera mu ngeri ki. Naga nti wayakhaafu min arriya wannifaq. Kyolina okwewaza omutima gwo mu byokola mugondera Allah wo arriya gwebayitaani mu Luganda kabandabe baani nze nawe okiwulya bulungi kuba aba Allah oli musiraamu omusiraamu akkiriza nti Allah aliki kati waki okola kabandabe baani oyitaba Allah
wandige nti kandabe ate omuntu akola Allah kandabe ebitabikola ki ne kasokola kabaki kabandabe babeera bantu w'omusiraamu yaga nti kandabe oyo abeera ki kabandabe babeera bangi ba Allah bangi kati bakituma kabandabe kitegeeza nti kyakola takikola ku lwaki kulona omu akikola lwa bamulabe abaki amangi ngati wayakhafu min arriya wannifaq n'obunanfuusi omuddu bw'ateebuuza mu ngeri kiri atyamu Allah afuuka omunnanfuusi mu ngeri ezi ayinza okubeera omunnanfuusi akbar oba omunnanfuusi asgar jasibwa kukola bintu nga teyeebuuza naye kino nkikola ku lwani ikhlas ezo aya nyingi nnyo wama umiru illa liyabudu llah mukhlisin so kiri hadithi jeri man faraka dunya ala al-ikhlas nasaba bigenda awo nebyo nagamba nti faraqaha wallahu anhu radi omuntu wabeera mu nsinga byonna byakola liwajhihi llah kulwani bwetukola lwaki omuntu akusinkana ng'oli bw'omu n'ogaana omuwa wabeera abangi n'omukola ki lwaki ez'okuyimirira mu kidaala ezo ziwera mangu ez'omubasa tezikola ki kubanga tukola ebintu nga tugamba nti tutya Allah subhanahu wa ta'ala naye nga mu kumutya kwaffe tetwebuuza tumutya kutya era tukikola lwaki kyetukola ki kyali mu kitabo kimu nakisomako omumanyi n'aleeta kiswa yabibuuzo bibiri byabuuzibwa omumanyi amagamba nti lwaki abasabiriza ennyo beeyolesa ennyo nga bangi abasala mu lwatu ekyo tuzana mukiraba kuba tukyali bulungi wano mu Uganda zaabu abasala mu lwatu bangi batini bangi lwaki bangi kiri mu kitabo nabanjukira nja kuleeta insha Allah nkotingire nga bitambula bwe bitu namuddamu namugamba mumanyi nti kubanga abagaba mu kyama bakendeera amakulu abatya Allah mbe bakola mu kugaba kwabwe bakola ki bana bagaba mu kyama banayitirira obungi n'abasala mu lwatu bajja kukola ki bajja kendeera okutambulira wansi wa riya olwakabandabe okutambulira wansi wa nifaq olw'obunnanfuusi omuddu buli lwokola ekintu ekyawukana kiri ku mutima gwo bagita nifaq bubeera buki nga kuno obalaga nti osaala masjidi yani ya Allah naye munda olina byobukola ki byobaza kati kitegeeza nti olina nifaq olina obuki obunnanfuusi omuddu yalibadde akola atya fomula ennyangu mu kwebuuza kwe bwatya bwatya Allah bwamugondera kambiyite mubwangu nabadde ne muganda wange sheekh omu nampa ebintu mu kusoma otera okusomera wamu ebigambo ebimu ebyo biri mu kitabo kitibwa siyaru alamu nubala nga mulimu abalongoofu abakolanga ebintu ku lwa Allah beeyisanga batya naye nga ye omulama gwe yataddewo yagambye nti iktim hasanatika kama taktim sayiatika omuntu akola ku lwa Allah kweka ebirungi byo nga bwokweka amazambi go ani akola ezambi mu lwatu kweka ebiki ebirungi byo byokola ku lwa Allah nga bwokweka amaki amazambi go ekyo kinajja mu nsi abantu bandifuna okutyani naye okubanga ebya malobooza amangi bye birina okutambula nga Allah avuddewo olwo weyagala bantu nina bintera okugamba nabagamba ekigambo nti omuntu teyandibadde mu kutyako Allah ng'ebigambo bwe bisinga emirimu gye gyandibadde emirimu nga gyemiki ng'ebigambo byebiki nabo ekyokulabiraku masikini nze omuguwedde nosaba Allah nfula omugezi namugamba nti bw'obanga ogwawo okwetegereza ebintu bibiri kwekyo kyenkugambye tunuulira ebiwuka ekiwuka ekiyitibwa enkuyege wano mu biwuka ebikola ennyo emenyekiddwa mu nsi yenkuyege ndi mu Luganda temugamba sekatulese ekyo mukiwakanamu enkuyege ekola ku macyana ki ne kawungeezi naye enkuyege esobola okuba nga awo wezimba ekiswa neweekanga kiswa nga kiri ludda waggulu
toyinza kuyita olagala kati nzuuli azizimba zirekaana naye bukya ku makyanga ekiswa kiruddawa amakulu nti emirimu gy'enkuyege masikini Allah yagiwa irimu bw'eba ekola esirika busirisi nekulaga ekiswa nga kikoze eki naye bw'oba okola ki oyogera katojjire ne kibayita ekikere oba endegeya bye bisinga okulekana bino ebibiri mu nsi naye tunuulira ennyumba y'endegeya obugumu bwayo omuze n'ennyumba y'ekikere eriruddawa mu nsi tokkiriza bigambo byo obanga otya Allah nga webuuza engeri gy'omutyamu tokkiriza ibaada yo kubeera ku mumwa kusinga mirimo ki gy'okola kitwale nti ibaada yejja kuvaayo nga ogikola nga toyogedde kati omuddu yeebuuze mu kutyako Allah amutyatya naye okwewala obunnanfuusi maliriza nakino ekigambo olumagenda anoonye oba gamba nti genda ozimbule ennyumba y'endegeya olinagaa nti genda ozimbule ennyumba y'enkuyege wallahi osaba bwoki ku bibiri bali Allah temutya nakuba mwantudde wala bwe muti wangi osaba yaki yandegeya lwaki nyangwe yakuzimbula n'omwana wapiwa nakizimbula si kiri kyokka yesinga okulekaana ate genda ojjawo ekiswa okozesa ki oliwako n'amazzi kigonde n'okisima okumala ebbanga bwekigaa n'ossamu eddagala ogaa kale kuzuzife naye ennyumba ekoze ki ibaada yo gy'okola gikole mu ngeri y'enkuyege mba sikuvumye tunuulire enkuyege engeri gyekolamu emirimu gyayo naffe abantu otwandibadde mu kukola ibaada zaffe gikole nga nnywevu ng'ogikola osirise ne Allah okusinga olunaba nga tokoze ate ng'oyikoze eki kyaga nti omuddu yeebuuze taatuhu ntya ki gy'atyamwani Allah we mu byakola maliriza mu aya Allah subhanahu wa ta'ala gye yatuwa okutwewaza okukola emirimu egitali ku mitima nga bwe nkugambye nti obeera oyingidde obunnanfuusi naye obunnanfuusi Allah bwe yali abwogerako mu Qur'an ey'ekitiibwa yagamba nti innal munafiqiina fi ddarki l asfal min annar walan tajida lahum nasira abannanfuusi bagenda kubeera darki si daraja ebyawukana daraja bi'itibar as-su'ud wa dark bi'itibar an-nuzul wabagamba darki kitegeeza nti towewaana tibonaabeera mu muliro ojja kuwalapa nkukooki ogende ku topu y'omuliro nedda ogenda kuva ku topu ng'okawa ku bottom kiba kya darki abannanfuusi bagenda kuserengeta nga bali mpaka wansi muki ate tulina kukabusi busi ate jana erina ddaraja kuba twambuka buki kategeekisaako sekalonga owallo gajja kunnyambako akabatererezi bakaba kaganya okuterera awo njagala okugenda wano innal munafiqiina abannanfuusi fi darki bagenda kukka wansi muki al asfal ku ddaala erisembayo muki walan tajida lahum nasira tebagenda kufuna muntu yenna abataasa naye Allah omanyi omwayitibwa Al-Fakhr Ar-Raz rahimahullah yagamba nti mu aya eddako wano wansi Allah yakuwa ebintu bina ishtarata subhanahu fi izalati al-iqab anil munafiqina umuran arba Allah yakuterawo ebintu bina buli awulira nti oyagala Allah akujje ebibonezo by'omuki by'omuliro ng'olina okukwata step meka anti maliriza ebintu omusanvu ina okuwa solution bwe tuyogeddako okuva ku lulimi lubuto mikono magulu ne tusemberayo wa twaha bw'owulira ng'okyabirimu nze naawe obanjibwa okukola ebintu bimeka Allah akutaasa omuliro n'agamba nti ekisooka Allah yagamba aya eddako aga nti illa alladhina taabu obanjibwa tawuba kitegeeza ekyo ekyokubiri wa aslahu
niyo omuddu lwakuba bamaze okwazina nti dda obudde okuwanvuwa omubuuza enjawulo wakati wa tawuba ne islah. Okwenenya kuba kuleka bibi, ate islaha kwolekera birungi nga tubivuddeemu. nga bwe kiri nti eryemvu eribwe wano mu muzikiti tumala dijjawo eyo tawuba, ekiddawo kuba kola ki wani sagala mbireke basiraamu. Eryemvu ligudde wano mu muzikiti lyononye kapeti, nsokera ku ki kulijjawo nelisulamu kasasiro, si ekisooka. Ekyokubiri kulongoosaawo n'omuddu bw'ogwa mazambi. Ekisooka kuleka zambi. Kuleka ki wano tulina abeewaana eri zambi nalita erisiriddamu eyo nalikuba ki naye nga ate bwe yalita yabaka eddala nga ddyo ntufu bo bwenzi bali buyitidde obungi nembuta ate sikangulubire mu lulimba. Omuddu awanjibwa kukola tawuba kuleka bibi. Ekyokubiri kwolekera biki Allah kyega nti wa aslahu. Ekyokusatu wa atasamu billah. Eyo aya suratu Nisa Imam akuwa ebintu ebina. Ekisooka tawuba, ekyokubiri islahul amali kulongosa ebiki emirimu, ekyokusatu wa atasamu billah. Mu tawuba gyokoze ne mu islaha gyokoze ibtighaa mardatillah, olina kunoonya amani siwe tuli weebuuza otya Allah ti ne mu tawuba obanjibwa tawuba ogikoze ku lwani, ezambi olyesse lwaki? Kubanga babuze b'oyendako kyovudde ova ku bwenzi oba obulidde awo woyendera. Kiso kibuuzo. Oyinza okuleka obwenzi nga sikutya Allah naye ng'obulidde awo okola ki? Kyaga nti wa atasamu billah. Bw'okola tawuba n'olongoosa obikola ku lwani n'ekisembayo wa akhlasu dinahum lillah, nga n'eddiini yaabwe mu tawuba ne islaha ne itisamu akhlasu. Yagamba nti bi alla okubeera ng'omuddu ono masjid mwe kitegeeza yamtazja bihi ghardun akhar, tokola mulimu gwonna nga waliwo akayinza okuyingiramu akatali Allah. Ojja kuwosa ebimeka ebina byasembayo okumaliza nabyo. Nagamba nti wegendereze mu ngeri gyotyamu Allah ne bwe ogenze mu tawuba tolekanga zambi kubanga alikuzitowereddeko. Lireke kulwani kulwa Allah. Nga neze kyannerosa okulya banka manager yanyima sente nga ne mungu musasizi yansasira awo nakola ki naye nga ekyakulemesa okulya sente manager akola ki nedda gaana okulya riba kulwani kulwa Allah. Kyakugamba nti tawuba islaha i'tisam ikhlas byebintu bimeka bina. Bwe bibula mu mulimu oba mu ibada aba mu bulamu bw'omuntu awangalanga emirimu gyonna gyakola tegirimu Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah abeere nga atugasa n'ebyo. Kansubirye nti njogedde bingi naye insha Allah الفرق بين تقوى والخوف والطاعة والخشية. ويابان سلسة مسلمة التي كاسة متعامة نجاك سبع الله بابان غدا سورة نتكا زيزاوي نتلك النامة يسيم نتوقع زيزاوي نقصي كسيم إنجاو الوقتوى الخشية والتقوى والطاعة. ebyo nja kutya okutawanya abali muzikiti ng'obudde bagenzeeko. Saba Allah mukkirize asobodde aseke enamba yaki yessimu lilanze naawe ojja kuva ofunye enjawulo eyo inshallah. Enjawulo wakati w'okutya Allah n'okugonderani n'okumwekengera nosobola mu luganda oluli. Khashiya kumutya, khawfu kumwekengera, taqwa kyandibadde kumutya naye kizitowa wansi wa khashiya, kiri wansi wani ne twaa kuba kugonda. Waliwo okugonda obugonzi nga lukoze ki batutidde naye agintereko nze nja kumukubira inshallah aseeke essimu neyanzesera naye ndo system nga bado saagitegedde olwaleero wangi ate bijjira muzungu
inshallah badu ba Allah balungi kinotingi aya zende solwa lero emu yisanga mu suratu Rum aya na mwemu ibade gama dhahara al-fasad fil barri wal bahri aya yati ana mwemu suratu Rum aya jensebezayo suratu Nisa 15 16 sese mkadoni ntelo chikola nayo lusi amayatuga nti abamanyi be Kampala banji mbatudde wano bamanyi bashi banji batambuza nange ndikoleki manya nti kiba kikoze ki bakitegeeze jazakallahu khairan 15 16 suratu Nisa ate yana mwemu suratu Rum zo aya zenkoze ki zende semeka ebiri nsaba tumalirize nimekuba nti mbatuuzizza ate nniya ziveewo okimanyi nandi badina tuusedda wano naye akasajja kano kawanvuyemu kolwaleero suna kindi galina gyayitidde ate naye mwasiya ضياع العمر أسوأ من الموت الجنب يعني بسوسي ضياع العمر أسوأ من الموت kasukete kano mu Luganda okwonoona obuwangazi bwo kibi nnyo okusinga okufa tuli ffenna okwonoona obuki obuwangazi bwo omuntu ayonoona atya obuwangazi bwo oyonoona obuwangazi bwo nga tozeeyo wansi kwebuuza mu aya egamba nti afahasibitum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un buli yenna akola emirimu mu nsi muno oba wangala mu nsi muno ngeno aya tajebuuza nko kujibuuza kibuuzo oba yonoona buki bwangazi omuddu ayonna atya obuwangazi bwe kwekola ebyo byonna ebitamuleeta ku nsi ekyo nno kibi nnyo okusinga okukola ki okufa tunakkiriziganya ffenna basiraamu ab'ebitiibwa kitya kankubwe mu ngeri bwe ziti okwonoona obuwangazi ntegeeza okukola ebitajja ebitakutumya kino kinootingi kangendereko basajja bavuga emmotoka z'empaka masinagenda wali bwe bagamba nti mugenda kuvuga Masaka road mugimanyi bulungi gyetusibuka ffe abakopi Masaka road nga baagala asookayo afuna million 10 gwe n'ovuga speed 105 n'okwata Mityana road ne bw'otuukayo mu dakiika 3 agenze Masaka mu ssaawa 3 abakusinga mukiwakanamu ebatakampala bagakuwakanaka mukiwakanamu ekyo wangi babagambye mugende Masaka asookayo million meka gwe n'ovuga nnyo mu dakiika 3 ng'oli Mityana ono n'avuga mu ssaawa 3 ng'ali luddawa ow'essaawa 3 aba akula emmere dakiika meka asatu lwaki ono adduse sipiidi naye kye bamugambye okugenda sijja koze ki kale ayononya ebiki jangu mu duniya okwonoona obuwangazi bwo ng'oli mu kukola ebitakutumwa wali musese nawano museke buli lwokola ebitakutumisa mu nsi oba yolona buki buwangazi ekyo nno kibi okusinga okufa lwaki fa inna almauta okufaako yaktauka an edduniya fakat omuntu okufa kimwawula bwawuzi ku nsi kigundi afudde nti ensi agikoze ki agivuddeko kyokka okwonoona obuwangazi bwo kikwawula ku nkomerero kuba ntolinayo kalungi nakaki n'akamu oba kitegerekisa ekyo nakyakutematema tetwonoona buwangazi bwaffe buli lw'owulira nti byokola si byakutumya ku nsi kuno manya oli mukono naki amakulu afudde akola ki
akusinga kubanga okufa kikwawula ku nsi naye ate okumala ebbanga emyaka 4 mu nsi nga tokola Allah byakola ki byekulagira sebo oba okutusawo n'enkomerero watolinayo kaki kalungi nakaki yoli adduse speed ennyingi n'agenda gye tutakoze eki tukoze buli kimu ku nsi tukawo nawulira nti buli kimu kyonna kyonna kyayagala akikola ki naye ddawo wansinga oyingidde mu nnyumba y'enyirira ng'otunula ku baana bo ekyantumya ku nsi kyendiko oba si kyenkola ki bw'olaba nga si kyoliko abafu baakusinga dda waba nga baaliko Allah byeyakola ki byeyabalagira akokubiri sataktafi وتختفي الكثير من المشاكل إذا تعلم الناس الحديث مع بعضهم البعض أكثر من الحديث عن بعضهم البعض ستكتفي وتختفي bijja kugwawo era bijja kendeera teka mu bracket ebizibu ebiki bijja kola ki bijja kugwawo era bijja kola ki kukendeera di ebikyali bizibu agazibu di lwetugenda okuva mu gazibu getukola ki getulimu buli muntu buli society idha ta'allama an-nas abantu banaddayo ne basoma al-hadith ma'a ba'dihim al-ba'd ne bayiga okunyumyanga wamu nga beebuulire wamu okusinga okwenyumyako tekikigaana ebbanga litunamala nga tunyumya wamu okusinga okwenyumyako ebizibu bingi ebigenda okukola ki okendeera n'okuvaawo kino kitegeeza ki bw'obanga olabye munno ng'ali mu nsobi mu kifo ky'omunyumyako ku nsobi gyakoze eki gyakoze nyumya naye mujjewo enki twawule okunyumyako n'okunyumya naki n'omuntu ekisibyewo ebizibu wano olwaleero kakibeere mu umma y'abaulama okuleka abaseeka olusi nga tuli mu nsobi kwe kuba nti abasinga obungi munyumyirwa tunyumyako okusinga okunyumya naffe okujjawo enki temugaa nti seeka yadudde olwaleero ekisibye aba bakyali mu mbeera y'obwavu oba bakyali mu bizibu abasinga obungi nti abagagga banyumirwa nnyo okunyumya ku baavu okusinga okunyumya n'abaavu babajje mu mbeera gyebakola ki ntuuse diro tugenda okujja bagazibu tuddeyo nga bwolaba munno ng'alina kyakoze nga kirina kukolebwa oyogere naye okusinga okumwogerako bw'abeera mmanyi ng'akoze ensobi yogera naye okusinga omukola ki okumwogerako bw'abeera ng'omulaba byakola tebijja ate ng'olaba alina ekkubo lyasobola okukola ne bijja tomwogerako nga bwakola bitajja yogera naye ave mu kukola ebitakola ki ebitajja mutegese basiraamu bigambo bino biyinza okuba nga si bizito nnyo byetaagisa kuwulira na kuwuliriza wamu n'okutegeera n'okubyetegereza buli kyolaba ekizibu we kiri bwe ŋŋamba ku bwavu abagagga weebali lengera munno ng'alina kyaliko naye nga si kituufu tomunyumyako wabula neyanzeseke kola ki nyumya naye lengera omusajja ng'alina kyakola si kyekyo kimuteeka mu buzibu tomunyumyako nga bw'omulinze tukulinze tujja kukulaba enkomerero katulabe wabula nyumya naye omuwonya enkomerero kiki naye ffenna tunyumirwa nze nammwe tunyumirwa kunyumya ku ki
kyova olaba nti oluusi ayiseemu tebagala kumwonenako biseera agudde gwe bakola ki gwe baagala bamukole ki baseke bamujoge bamukoleko buli kimu okusinga mu kaseera kali keyalibadde nga tannaggwa ne bamuwa omuggo n'agaana okukola ki omulindadde mu kyalo omukubira esimu ga nti saakugamba tikoyingidde kino owedde nze ne bagamba bonna be nali nabo nti oyo kagenda awakoze ki gamba ye kennyini nti kola bwoti ne bwoti owone okukola ki okuggwa ebyo nno bingi muyirimu akulinda bulinzi kolayo nsobi ki nti kyange kikwedde mwali mugamba kasajja kasoma bikyako tagamba onakoze ensobi nti waye kize kitya okukola ensobi eno alaga nti nabagamba mukalabye amudde mungaye mukakola ki mukasoma nedda tuyige ffe ng'abantu okunyumya ne bannaffe okusinga obakola ki okwanyumyangako kano kasemberayo ddala asobole okunootinga kawootinge buwandiike wasemba satuallimuka alhaya obulamu bugenda kuyigiriza bino wammanga anna min akbar khata'in yasduru minna muzimu kuzibayita ensobi kaŋŋaŋa oba ensobi gaggadde eziva mu ffe ng'abantu hinama nakun kalkitaabi almaftuuhu fayaqra'una kulla man iqtaraba seka ngeze speedi ezimu ku nsobi kino njagala kigamba baavu bannange bw'obanga oli mwavu saba allah kintu eki ogambe allah nti allahumma sturni fawqa al-ardi wa tahta al-ardi wa yawma al-ardi alayka allah nkusaba ombikkirire kuki naye tekiwa makulu kukola nsobi ne weefuula ekitabo ekibikkule ndozo kyange mukiranga kibikkule atategedde kitabo teekawo posita omuntu yenna ensobi gyogenda okukola mu buwangazi bw'ogyejjuse kwe kwefuula posita posita kiki ekipande kubasa ebiki ebirango ekyo kiba kigaanye teekawo ekitabo ekibikkule ensobi gyogenda okukola mu buwangazi yeggwe okwefuula ekitabo eki kubanga ekitabo kyonna bwe kibikkulwa buli akisemberera asoma ebikirimu kituufu ekyo ekipande kyonna bwe kitimbwa buli asemberera akola ki dda mu mbeera nzo embeera nzo tozifuula kitabo kiki kibikkule ngweyagala okulaga abantu nga allah bakubye omuggo bwonakuwadde nnyo nga bwoli mu mbeera enki olwo bwefudde ekitabo eki buli akutuukako ngaasoma nti abulaku kakoze eki abantu abasoma ebitabo ebibikkule oba abasoma ebipande balina engeri ssatu zezino wammanga mweyo tugamba tutasoma standard bino biri mu luwalabu ne bwebiteeka mu luzungu standard ogiraba wekola ki omuntu yenna asoma ekitabo ekibikkule nga kimuli kumpi alina engeri ssatu oba emu kumeka engeri esooka falbaad yastahinu bisuturi waliwo asoma ekitabo wasula otunula n'owandiika layini 10 n'asomamu 3 ezisigadde n'azikulosingamu tezirina maki ngenze speedi abasoma ebitabo nga bibikuddwa waliwo asoma ku layini 10 ng'asomako mmeka mugende ku mawulire billahi alaikum elinzoga nti atahaddakum ani ayina amawulire nga yagasoma n'agamalako layini ku layini naye nga bakuba amawulire basobola tunula naye gosoma mbikola ki bina mugaso gyokola ki newewuunya oli asula tunula nga loza nti byakola byamuki bya mugaso ate onasomasoma ku layini meka falbaad yastahin bisutur oli ajja kusoma ku layini zo ku bwavu bw'olina ne ku mbeera gy'omulaga alina byagenda okulaba nti ono musiru na busiru naye bifuula omuntu obwavu akulosinga mu bantu abategeera wagwe weekoze ki gwe weebikudde owokubiri agenda kukola ki
owokubiri yusiul faham agenda kusoma ekitabo akitegeere bubi nga mutuufu oli bubi naye nga akutegeera ngaeyekoza aba tebaliyo ekitabo oli bwakibikkula asobola ekisoma nakitegeera buki oba ekipande nga kiranga mukolo guli ku Mandela naye nagamba banne nti guli ku William ekipande ekisomera somya eki embeera zolaga abantu balabamu basoma bubi ssebo oba nnyabo bayinza okulowooza nti ebyo byabuki tojja muntu muto toleranze kyatula mwavu nakola bwenti n'obimalayo byonna agenda kumaliriza takoze eki takutegedde kubanga buli asoma ekimuli okumpi asobola okukisoma takikola ki kati kana akasembereyo ddala ku basomi walba'd la yafham batatan ate ye omulala asembayo tagenda kutegeererako ddala from A up to Z kati lwaki weetotola bw'oba oyagala buyambi mugambe nti njagala buyambi tomunyumiza mwana we yafaana mukyala we gwe ali mu ddwaliro mugambe nti njagala ki oba mutegedde temutegeera nsaba mubitegeere omuntu yenna tabeera nga kitabo kiki kibikkule kubanga abakisoma bayinza kitegeera obubi wali abatategeererako ddala nga nabwe kibikkula emyaka 10 takikola ki olina ebizibu byolimu nga ne bona binyonyola Muhammad tajja bikola ki tajja kubitegeera so oba oyagala buyambi oba oyagala kutaasibwa gamba munno nti mpa obuyambi naye tomunyonyola bizibu byokola ki ojja kuba weefudde posta oba amawulire ekyo kyendeseemu ojja kumbuulira nti zeseka nasoma amawulire okuva ku layini esooka bakwekola ki ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نسألك تمام العافية ودوام العافية والشكر على العافية برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا